Kunze mu Luganda ensonga ekwata kunze ng'omuntu ebyobufuzi sibiriimu nga mukolo era sibiriimu kulondebwa na butalondebwa. Ebyobufuzi mbirimu okubanga eggwanga lino litambulira ku mulamu omutuufu. Ng'ogyeko abandabye olwaleero naye abangoberedde emyaka gyange gyonna mbaddemu nga seesimbyewo naye nga nnwanirira obwenkanya n'okuyambako abo okukwatirako abalwanira obwenkanya. Okukola ekyo kyetaaga kumala kwesimbawo. N'olwekyo abadde bansuubira nti ngenda kulitreatinga nedda wendi nina obuvunaanyizibwa ng'omuntu eri ekibiina kyange eri bannange benkulembera naye n'eri eggwanga. Sirowooza nti obunaza bwennyini eri eggwanga bukoma kubanga waddewo omukolo gw'okulonda ogw'ekimpatiira. Ekyo nkakasa wendi era nja kubaawo okubaako byenkola naddala okuzimba ekibiina kino ekito, okuyambako abavubuka abaagala okuyingira mu byobufuzi, okubasomesa n'okubabuulira kyekyo okukola ekituufu, babe nga tebagenda mu byabufuzi ebyakiyita mu luggya ng'omukolo. Ensonga ekwata ku banywanyi bange tuwangadde omusanvu, ekirungi bonna balamu. Omu kyamututte bukya yamutaasiza yawonyeewo, oba yawonye mu bulungi oba mu bubi, ekyo kikye n'abantu be ne Katonda we. Ekya muganda wange Kivumbi e Butambala alina emitawaana musaasira kubanga akalulu kaggwa, naye obwa Sseruganda tebuvaawo. Waliwo ebintu ebitafa ng'oli muntu mugunjufu, obwa Sseruganda obwa nnyinoomu n'obuntu bulamu tebusobola kuvaako olw'ebyobufuzi, okuggyako nga obukulembeze bwakutuuba nga wabugendamu nga teweetegese. So muganda wange ate mukulu wange musabira ebizibu byalimu abiyitemu kimwe n'omukisa okuddamu okwetunulako netunule mu ndabirwamu, kiyambe n'okuddamu okuzimba obwa Sseruganda. Obwa Sseruganda tebufa era abooluganda bita ebikondaga nti byatika. Nze simuyinaako busungu bwonna, muyinako okusaalirwa nti yalina omukisa okukola ekituufu n'atakikola. Naye bw'oba nga okoze ensobi olumu n'otegera nakola nsobi, oba oli awo oddamu obwongo ne buzuukuka, waliwo abali bamuwadde kasumagizi bamusumagiza ne basumagiza ebirowoozo bye, andowooza bw'anaamala emitawaana gye najja kufuna omukisa okuddamu n'azuuka n'amanya nti yali mutulo atagenderedde.